Embeera bwetyo bwebadde ku ssomero lino ng'abayizi ssaako n'abasomesa bakola kyonna kye basobola okulaba nga bataasa abaana abaakwatibwa ebintu bino. Era wetutuukidde ku ssomero lino ng'abayizi abasinga obungi embeera yebatabuseeko dda. Ebintu bino byatandika ng'ebisaaga ne tugumiikiriza nga tumanyi bensubirira naye mu special bikwata baana bokka bawala bokka tetumanyi buva ku ki abaana tugezaako babuuza bimukwata omwana ne bulemere naffe abayizi kennyini nyini tubeera mu kiraasi nga teri contented byokugeza nga budde buno bwa bigezo tetumanyi nsonga lwaki era tekina ne kyetutunakola mu bigezo tunakola mu weki omwezi oguwedde kati bwebaleeta faaza n'asaba kati bwema rusaba mujja kwakisa kibalalasiza gange kati bwebyakkakkanamu kati wayiseemu ebbanga tono kikyonoonya kyotamanyi mubadde ntemulage kyokka obwedda waliwo ensiitaano y'amaanyi okwata abayizi abakwatidde ebigambibwa okubeera ebyokoola olw'amaanyi ge babadde nago. Abayizi ku ssomero lino basabye abakulira ebyenjigiriza ssaako abasomesa b'essomero lino okuliggala kubanga kirabika kifuuse kya lubeerera ebyokoola bino okulumbanga abaana. Naye nga nze mbadde ŋŋamba ŋŋaani okusinziira okweraliirira abayizi kwe baaliko twandibadde tukola ekisoboka atiisa amino ne tugikolozingira wano ne tugende era kubanga teri muyizi agenda okubeera wano ng'ali bwati omwana w'omwana omwana abaana bali bubi embeera kugenda ffe tetubitegeera. Wanakoli Frederick ng'ono ye mukulu w'essomero lino agamba nti embeera kati emusobedde we bituuse oluvannyuma lw'okuleeta abasabi n'abasomi ab'enjawulo okusobola okugoba ebyokoola bino ku ssomero naye embeera egaanye okukyukako. Ekisinze nno okutabula omukulu w'essomero ono kwe kuba nti ebyokoola bino bikwata baana bawala bokka. Magnified out there that they are affected by what demons or what you can call them, I don't know. But the reality is that there are few students who have had some kind of experience. Eggombolola eno ey'emadudu ezze ebaamu ebintu ebitugomya abatuuze abangi era nga bagamba nti byokoola nga kakati nno bitandise n'okukwata abaana ab'amasomero.